Embeera y'obudde ey'omukalwe nga mwetobesemu n'ekifu ekyabutikidde ensi yattu, era nga bwe twekennenyeza ekifaananyi kikubiddwa Ssemugenze leero, kitulaze nga wakyaliwo empewo enkalu ezikyagenda n'okukunta nga ziyitira mu ddungu ly'e Sahara okwolekera ensi yattu. So nga ate era wakyaliwo ekinuunampewo ekisimbidde ddala mu kagolomolo ke Mozambique nga kigezaako okutangira kikugunta w'empewo z'enkuba ezandibadde zikunta nga zoolekera ensi yattu. Era ekyo kireeseewo embeera y'obudde okusiba nga ya mukalu ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga mwetobeseemu n'ekifo. Era bwe tugezaako ne tulaba ku mbeera y'obudde osobola okuba mu nsi yattu, tusuubira omusana okwaka nga gukubakubamu nga mwetobeseemu n'ekifo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Wabula era tusuubira mbeera y'obudde eno okukyukira ddala mu biseera eby'olweggulo, okuggyako ebbugumu okuba ku Celsius 28 mu kibuga kyaffe ekikulu Kampala, ebuvanjuba 30, so nga ate eri mu Karamoja 32, eri mu Arua 30, so nga ate eri Busozi mu Kabale ssaako ne Kisoro 25. Era bwe tugezaako ne tulaba ku mbeera y'obudde ensobola okuba mu bibuga ebisangibwa ku Ssemazinga Africa, tusuubirayo okuba okutonnya nga mulimu n'okubatuka kw'eggulu mu kibuga Addis Ababa, Nairobi awamu ne Johannesburg. So nga ate ebibuga ebisinga obungi eyo ebunaayira yo tusuubirayo enkuba okutonnya awamu n'omuzira okugwa nga mu kibuga Beijing ssaako ne mu Moscow. So nga ate eri mu Tokyo tusuubirayo olwandagize awamu n'ebbugumu okuba ku Celsius 6. Ebisigako ku mbeera y'obudde ojja kugenda ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bwe gulabako awo ku lutimbe lwa UBC, ogirobera bulungi weraba.